Kabanga nesu watu zuku sisa samusamu wechiru. Nibatu hita tuwe nukutuka o. Ngagude mnugudo. Senja Wilson ngo nabadde atemera mu gyobukulu 5-3 ngabadde osiwerwe mwedde mu gombola ye Masulita yatiddwa mu bukambwe mu kire kikesezo olunaku olwaleero nga kigambibwa nti asangiddwa ng'agalamidde mu kitaba ky'omusaayi ate ngaali bute. Kati omuntu mulala nnyo abulenaka ene sooti nga tulinga gye tumanyi ene asooti eneseeno tugeza okwetegeeza nga nebwali nebba ku kugulu kuno kubanga badde muwadde ebiseera yonna ngebatulirabanga lyeye tugeza okukubamu ekifaananyi nga tulabyaddanga yeye yennyini osi abatuuze bategeezanga osi waabwe bw'abadde omuntu mulamu era ng'awuliriza era kino kibakubye enkiko y'amaanyi okusanga nti waliwo ne mutuuze munnaabwe ateeberezebwa okubanga ye yakoze ekikolwa kino banera balaze okutya okw'amaanyi nti olaba omuntu alimbye okwerinda atuusibwako obulumbaganyi bwe butyo ate olwobbo abatalina wadda Kubanga bwituto kakuwe bio, adeti singa zokuone unisa. Ntiba abantu zengo wongo wakubwa tibulu zanti wolwa inzo kure chovula biko osinga mutuzi. Echo chichanti sizanyo, era simani kuno inzo jikuna akoma, na yenda banga tiba denge chita sobo kira dada. Urenko la garaji tiba dena yi, fa batuzi. Gato wali aga anti nze yanko zichino, abadde musajja mutu mura minyo. Nenga chitule tokutia, era tufuno kwera liki, ati watola ba, Batu tona atu abalina ne no kumi bana ki nefa abalala abulijjo abadde ndaba nge ntwala jya twala mu ekyalo kino nga alingo muzadde wacho era nga tumwegomba kubanga tutwala mu maaso Sentebe w'ekitundu kino Kakembo Godfrey ategeezanga bwe yakubiddwa essimu mu kiro ne bamutegeezanga mu kitundu kye bwe mutiddwamu obuntu naye kwe kusitukiramu ono agamba nti yasoose kubira osisimu nga takwata era bw'atyo n'agenda ku poliisi kubanga emuli kumpi wabula teyasanzeeyo okuggyako abasirikale be bwe batyo bazze ababadde omulambo kyokka nga feesi tebasoose kugitegeera okuggyako engoye ze babadde bamulabyemu eggulo limu bamukubye wano mu maaso wano ngira tusobola kumanya nti ono ye gundi naye olwokuba nti essaati kubanga nze namulabyeko akawungeezi ssaawa ngaawo yemu nga zze wali eri okugula enkoko mapaakingira ngaera essaati gy'alimu neyo empale ey'ekitengi ategeezezza nga oluvannyuma lw'okubira DPC naye we yasituukiddemu era nga waneeno we baaleetedde embwa enkonzi z'olusu era nga zaasibidde mu maka g'omukyalo omu ategeerekeseeko nga Nalubwama ng'ono bamusabye okuggulawo ne bamubuuza ku musaayi ogwabadde wuwe beera awo n'abasirikale abaasusse okujja kati n'abagundi IPDF abeeri waggulu ku kware nabo ne bajja tubeera ffenna awo Nalubwama yategeeza nga osi bwe yavudde makaage nga yeerumise wabula nga teyazzeemu okumulabako n'amuwerekerako baafulume gunaagira ki bukati bw'atambudde munaagwa n'omugamba nti aguddewo nti ate sitegeddewo agudde kaakati bambuuza mu nnyumba olimu nani nti ndimu nzekka n'abaana tugenda okuggulawo okwaza nga mulimu n'omukyalo omulala owokubiri omuga nti ate ogakugambye olimu wekka ate ono ate oyo yazze kusulako wano wabula poliisi mukwaza ennyumba ya Nalubwama abasanzeemu engatto n'engoye za osi era nga bano abasangiddwamu mu nnyumba bonna babatutte okubadde Nalubwama Margaret n'amala Christine Konesennyonjo Wilberforce Sentebe w'ekitundu kino akubiriza abatuuze okubeera nga bulindaala eri buli muntu okwetegereza entambula ya munne basobole okukuuma ekitundu kyabwe mu mirembe naye nga abatuuze tusaba buli muntu abeere munoonyereza kubanga kino kiyinza obutakoma wano ne kitwaliramu n'abalala nekyetaaga buli muntu abeere munoonyereza Mu kwogerako n'amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigire ku lukomo lw'essimu akakasizza ng'ono bwe yattiddwa era n'ategeeza nga bwe bamaze okukwata abadde muganzi we Nalubwama Margaret ko n'abantu abalala bayambeko mu kunoonyereza okukyagenda mu maaso. Kuleetawo abanoonya obujulizi ne bugibwawo era nga tuli mu kunoonyereza ku baani abadde emabega w'ettemu lino ery'omuserikale waffe. Nteekateeka ez'okuba nti nno tugenda maaso n'okumuziika zigenda maaso.